kiri omwo naye nga Ibra K Mukasa ye yasinze okufuna mu wiki gye twakavaamu. Mama Fina yakulembedde okubeera nga essanyu abantu okubeera nga bayingira Desemba ZGDP kawezi. Ogamba otya mukwano gwange kasalabe kyatuuse Bukedde TV tukwoli Monday paka Friday rachine dali ne Saimo omunene mu kibuga naye obwedda tunyumyamyamu wano nangamba Judy nange weekend teyankoze bubi nakozeemuko katua tuyina olulimi lwaffe wano kasita ngamba tuwa mba ntegeera ne Kimura naye ngambye wiki teyamutambulidde bisofa tiimu yange wiki tennaba kubayisa bubi tennaba kola bubi yadde tuufu zakole twagamba mugamba mutya mutebaleko jonna gye mutuusizaako engalo olunaku olwaleero neneebaza baganda bange mwenna abawangudde olunaku olwaleero olukalala lugenda kufuluma olunaku olw'enkya aba TV olunaku olw'enkya bagenda kujja bakwasaganya ebintu byonna bamala okubikwasaganya bagenda kubatwala ku Mega Standard Supermarket osobola okuba nga beeyagala olunaku lwaffe olwa Bukedde ne bagenda kubikima batula olunaku olw'omumeka 23 ne ku Bukedde Farmer Embuutikizi nyongera okubagamba abasirikale mwenna n'abasecurity bagezako okuba nti mutega muganda wange bye mukola tebiriiyo omanyi nzira wano ku TV negezako okuba ngambagamba nti kyekigenda mu maaso nagamba nti byabulimba tetukyakala tukyakalira namulujja lwa pulezidenti kati abasajja ne bagamba nti baagala batulabiseemu kati mu bbaala omanyi kye bakola babagalamiza ne babakuba kibo Chebabakoze ku Friday ku Palo of Africa jensiba njogerako ntitujakalira kulude ku mchichi. Donizera yakomyewo manyi mweralikirira tebamukwatira mu mivu yeje atenga mugole. Mwali mugwanga. Yakomyewo. Na mwali mugwanga nabadde naye muganda wange olweggulo Donizera mwali mugwanga nabadde ko ne musajja wange bebe kulu nangamba sayimere ogerako TV. Naye nze kati ondaba bafukira bwati president. Zasooka okumukubira oluyimba olumuyozayoza. Ani eriwe nejja ya musajja wange bebe kulu bigai nabadde koko naye aliatya bigai akwasaganya ensonga nga wezitambula naye kyenyumidde mu bbaala we nabadde bigai yabadde nga wano nga Donizera ali wali bigai ne mugamba Donizera mwali okakasa nti mwali manyi maze byakasimulabako nasooka ajjako galubirize namukenga bwati nebekenga nebekubira bu i5 abo tebajja kwekyawa ndijo tubadde wano nga tuyita mu ka weekend gawe yabadde eyo yakutambulidde etya wiki etambudde bulungi nnyo byange etambudde bulungi njagala okukulisaayo bakwaniriza nabyo kubasaba batandise okuyingirawo otegedde abasaba batandise okuyingirawo temubasubira kingi temubasubira kingi nze kubuulira kubanga leka nkubuulire omanyi lwaki n'abazina zo tebalina webazisuspendingira batuyite Donizera yapangisiza batuyite gundi fulo kumpi namba ku ndijo wategedde Donizera teyakoze awai ensonga za Donizera sijja zigenda mu nnyo kale nenga bikona katuvemba sama wano gwo omugagga Mutasa Kafeero bangambye n'omukyala abaddusiza amalo ge tufunyawo bamututte bweru kujjanjabibwa katulinde bajja kuba tubulya ekituufu ekimuluma oba buzibu ki bwalina naye nga go gatambula naffe tugafunye wano tujja kwongera okuba ebisingakaawo kitegeeza kimukwano gwa corona gyali kwate Bukedde olupapula emboozi eyo ogenda kugifuna mu bujjuvu bambi corona gyali bintu si byakusaaga si byamuzanyo beeramu n'ekintu ekikukuuma naye katutandike n'abayimbi ababadde bagenda okwekalakasa olunaku olwaleero abamu ne bakiwagira abana ne bagira abayimbi bano kyova olaba tebali gali awamu nti ge galuma ennyama ono wasapootinga kino oli akivaamu ono bwadde eno tebali tiimu mu nsonga y'emu eyo ensonga y'omu Nigeria nga kutta akati ne tubategeeza nti obuzibu abayimbi bano bwe balina buli bumu nti tebasobola kuba kitole tebasobola kukaanya tebali nkuyege waliwo section ng'eyita mu union workers union abayimbi juke nabo bagwayo si bayimbi okawaka ne banakatemba n'abalabona bonna bawalika ebbaluwa nga basaba olukusa okudemonstratinga peacefully nti kwegugunga oba okwekalakasa naye mu mirembe nga balaga obutali bumativu ensonga ziwerako ensonga omuli eya ssente nti ssente ezifuluma tebazitegeera bagenda okuwulira nti wala bafunye wala batafunye lwaki bona tebabawa ekyokubiri ensonga ya gundi eno ebivu tubitadde nayo neeta nsesagge so olunaku olwaleero basalawo nti leero balina kikola wiiki ewedde olunaku balina kikola omale lwe bantwala mu kooti bonna ne bava ku nsonga ebakwatako ne badda ku male leero ndi balina kikola era nga bakusibye babikubira amasimu
butusa ku makya abalina okugenda wali obadde balina osimbula nga balabikako batono nnyo balubatu naye ngaeggula limu olwa amasimu agayitinganye nga babagamba nti mumanyi temutaana gende ministry ya health n'abala bonna bonna bagenda tula mu nsonga bagenda basisinkana era balina section gye basisinkanye kati ndijjoza wano wembuliza waikibenda nga akulembera abayimbi bana abayambirawa kuba mwali mugundi eno naye kino kibadde kisuka kwa ikibenda tekiri ku bayimbi bokka eno art industry engazi era ensonga lwaki aba forum ragadi emakarosi n'abala bo bamitinze ba ministry kati bana abasigadde anti wisdom kaye ati tebannafuna kuba promoter basosofuna yenjawulo eriwo nti bapromota babafunyidde abamu kati wisdom kaye n'abala bo bali basazewo ne bagaa nti ffe tuteekwa okudemonstratinga akasente kano akayisa bapromota kano kabayisiza bubi bagamba lwaki tifena tebatuwadde Simon ng'oseka baako kyoyogera kwene ensonga njagala kusooka kula abayimbi kubanze nagamba abayimbi nga tekuli Kenzo tekuli Jose Chameleone Bebekulu banagokizeemu nga kinyiza bangi waliwo abantu batagusisaawo kintu kyo kitegeeza abayimbi nti simanyi abayimbi OS bayimbi akayimba nti muzeeyi tute simanyi kiki abo bagusisaawo kyenjagala nsooka endabe nkuwe komenti yange kyo kitegeeza nti nekino kiringa ekifudde nakyo deefi kigende dawa muli bayimbi Saimo bamanyi sigamba nti muli bayimbi ekikulu kiba sigamba nti muli bayimbi Saimo bamanyi ekikulu kya byonna abayimbi bali bumu wemugera ku makya mugamba because woba musabye olukusa ntugenda kwekalakasa mu mirembe ne babakkiriza mwekalakasa mu mirembe because mala guidelines tugenda tambula okuva wano paka ku ministry wali ere tutwala tulaga butali bumativu tubawe ekiwandiiko kyaffe bugenda okutya ku makya nga musuubira bakulembera ate bagamba nti olubi boogera kirimi boogeza kirimi story tulina nyingi ndijo ne Saimo katusooke tufuna olwakadde akadde kakutwala tetulina budde ate nga story tutalina nyingi ne batugamba nti tuli bangi era tetulina fuluma wano kwekalakasa so era batulinzaawo but then we're just organizing ourselves to give leadership egende ifune meeting ni permanent secretary owa ministry of gender ekituta twagala communication tewali communication between the art industry the ministry tutwala previously president yakola last address here ngagamba nti they are going to empower the art industry since it has been affected by the COVID effects naye surprise tewali communication yona we've written letters tebaddamu ate bazistampinga nga ziri received so ng'abakulembeze we get challenges abantu oluusi batukasitera ne bagamba bano baalya tebatufaako so we had to come up as a leadership body tujje wano tulaga obutali bumativu bwaffe gavumenti netusuubizaayo akasente akokubira abakolaki okutuddizaayo kati akasente ako ketubadde tusaba tuwulira kaatuuka naye waliwo wekeesirye akati ekigendererwa kyaffe kwe kutegeeza bakama baffe abaweebwa obuyinza okukasaasaanya kubajjukiza nti munnange mulina akasente ke baabawa mukatuwe kubanga nze omu kubawandiika nensayininga ku sente z'okujja kati banfudde kataala kati ono abadde ngamba n'okungamba tubizige omuntu wakusindika otulwanira sebo tulwanye sente zizze baagala zirya baagala zizzaayo baagala zirya the issue is twetaaga sente bano abaana beetaaga sente zaabwe just stimulus fund yaabwe tulabe nti nno oweziba biliyoni 7 nti abayimbi tugenda zifuna tutya yandibadde issue bye twagala ebyo those updates then keeping quiet there is no communication between the domains and our ministry and aligned ministry tulirwedde okugenda mu kkomera ku lwa sente zino naye tetujja kubeerawo tube bakataala nga babba sente z'abayimbi kuva buli ayagala okubba muyimbi bannange kiki ekyo bayambye basaluuni bayambye baani abalema naye kwegamba abayimbi tulinga bakataala mwagala bano abaana bafuuke bamalaaya basipaisizaana beetunde tukole tutya that is the issue. In the morning I discussed with readers. Yes. And our regulators have a meeting. It is going on, yes. We select the readers. The readers drive their vehicles to the ministry. Yeah. Then others remain. They can remain here or you go home. What we want this. Thank you. Are you getting me? Yes. What I don't believe in is marching on the street that we are marching to the... mukusookera ddala wisdom kayensabo erinnya lya spice osooka olijjewo kuba tabaddeyo is one of the most successful era singa abadde wano abadde alina kumwetondera
endorsement ya signings comment ya sayima ku story eno nga tugenda jivako nenga ragadi jajaragadi omuku bagenze mu kusinkana abakulu agambye nti babagambye bawoye emyezi nga jijo ijja kolebwako katusabe nti binakolebwako katubasabire naye era kiddamu bayongera okutegeera mulimu bagamba nti osooka n'otandikira okumanyi woba okola mobilization ng'ogenda okukola ekintu osooka naye story tubadde tugivudde kubeera mulimu n'endongobe yazira kakati era oyagala tubogere tobyogera omanyi abantu abamu tebalina kyebaluzinga mu ndongo eno ekyo nkikuyigiriza naye nga mama Fiina y'omu ku bantu yagoba kasala bejja naye nga twamukola ki naye mama Fiina twamukola ki mama munange twabadde tuli awo ku wiikendi Rosette gyali yasoose kukola ki yasoose kukyaliraani Ibrahim Mukasa fulufiga alinga eyazaala golodi mujjukira kenzo weyatambuza awaadi ye BET fulufiga buli omwana mututte buli bagagga awono yabadde alwaddemu Manfina era namunogera ekyogero omwana yabadde alwaddemu bulwazi fulufiga kale namumulete kale ne mubaavu banno naye omutwala mu bagagga mu bahaamu era mama Fiina ye yanaziza omwana oyo ekyogero oyakutte bebi ya Rosette oba si yeye Rosette bangamba ndudo mulaba kanti jali ali ku Facebook asireyinga okufaako obufi ayinza okuba yamujukiza namugamba nti yetuli banangenze simanyina kumanya mama Fiina oba ffe twafuuka byana siki naye nga Ibrahim Mukasa mukologa Kongs Ibra yagudde mu bintu bagamba munsi muno ng'ogyeko olina okukola emikwano gibatalinga nnyo emikwano kintu kikulu nnyo ate kati fe abasoma economics tulina kye bayita economies of scale kwa Ibra Mukasa ebintu byofuna olw'obunene bwo nti kakati saimu emangende warajivu era kinditegeddewo nti okola kiki naye nga mama Fiina bambi bale kuwa musajja wange Ibra kaboda lumu kaali kamukubye enaku nagula ne element ekyo kindaga ki Ibra wankubidde akasimu nga Judi tokwamu maanyi sayima mulabawo ng'akuliko akuliddize guma Judi konze mwannyinaze Ibra kaŋŋume nange kaŋŋume olaba Ibra yavudde kubi kimukwana ekyo bayiga bakikoleredde ate nga kyakugambye emikwano kintu kikulu nnyo era yomukwasikozi ba TV abasinga emikwano kati kakundi ke nakugamba okerabidde wolaba Ibra wolaba abantu notegera sente wamaze okudde mama Fiina Kabitya mbale sana konze ekyogero tebakola ekyo kyemumanyi ekyogero ekisooka omwana atuuziddwa kubona Museveni wabulabe amiina kitiibwa kya Mukama nkola kya Museveni kyebamukolera alhamdulillah so n'olwekyo tuba ku bino ebyogero ebisanga mbuku omwana teyatuuzibwa mu kyogero simanyi omwana kino kyekyogero ekisookerwako omwana kyatuulamu kyekyo amazzi ga nnyanja amiina mama Rosette mama bulijjo ekyogero kibeeramu oluwombo kulino lyetu Alex omwana takutta mugenda mulaba ekyogero bamafanga owakanamu okiwulira mama Fiina kyogero tugamba eddagala eno litandikirawo okukola litandikirawo kati olanga muwadde butanga ate mwabasi Museveni agenda muwa ebyo sibuzaako omukono oba kisegere Mambi. Afukamira na otetukulaba.
neyanziza nnyo neyanziza baganda abaana ba mafina zije mama fina zije neyanziza nnyo neyanziza omanyi nagula elementi abantu banda bana elementi ne bangamba nina kine boda yangu bakatenzije kati nesalawo okufuna elementi nyambala elementi yange inkesi bwembangudde ne bwemenyekero wansi omutwe gusigala buli bulungi so neyanza nnyo neyanziza maama wange neyanza nnyo neyanziza ikula beba amawulire kugamba atalina sayiti ekintu akikolanga bwe kiri bw'aba anakuteka ku mpewo bw'oba olugero lwekisula kuteekako yifula ye muntu alina amazima mu bamawulire ekyo okukiriza abamawulire mwenna yemuli mubeere n'amazima oyina bwajja nga ayagala kwonoona gundi nga naye si kikulu tomwonoona bwajja nga njogerako ekikyamu nga ddala nakikoze kikola so ikula nkwebaza amawulire go gatambuza bulungi obadde musajja mugumiikiriza mulangira mugambe Mama Fina tukwebaza olw'omutima gwo omugabi munnange weebalire ddala weebale nnyo weebale kunaza mwana kyogero Ibra K Mukasa nakati tannadda ngulu mwannyinaze oyo Saima Mama Fina ngamba Saima ina balajiba bagagga bansinga Mama Fina kati fe bajudi abatalina ate fe mama watusulira mansi Ibra agenda kuvuga motoka Nange era buli wamu naye nga eyo tuvuddeyo fulufiga katusubire naawe nti oli bulungi naye taata w'omwana nga talabanga mwana bajjo tata w'omwana si wabajjo naawe wena dokita bawe dokita gwolabo kale naye nga olutalo olwabaluseewo ku Facebook lwa Medimo okuva mu NUP n'asala n'adda mu NRM Mr. Uganda kati Mr. Uganda South Africa yagiwangula engule Medimo yagirina necha koze liada dalimbuze nenga mwana anzala yishibuli wano bazirunda era kumpi neighbor wa gundi ndawolaba Edi Mutwe wabeera ku saloni Edi Mutwe yachapiranga no bachapiranga mu Medimo horasa zediro nadamu yo mu ku bantu abakalina olutalo ne lubalukawo era yo mu kubajoga buli December koza agenda kujja naye sayo naina asubira okuyingira mu ggwanga December buli luvannyuma lwa ikisatu amanyi okujja mu wano bebasaba abajja ne batujoga wano Medimo gwolaba oyo ayina omutima omugabi ayambye abantu baginyo ddala mu biseera bya lockdown yawo yakola charities nyingi ng'asinziira eri n'asindika ngakeeruka ne kumbeera ng'agamba nti Jude nsipotingira omuntu kola nti ali bubi nnyo kukyala wammwe tumuyambe ne bamuyamba yasaza ddiiro omuliro gubadde mungi nnyo ku Facebook bamusombedde Segirinya gyali bagenze nabo okusondera abantu bali mu mbeera bakwata bali mu makomera Segirinya okufanira izinda ne Mickey Wine ensonga eno ey'okusala ekisooka nze ndowooza gwa kiba kisigala eri omuntu nga ggwe nti Jude osaze ozze eno because kyolina okumanya nti bino byabufuzi ebyobufuzi bagamba tembeera mu permanent enemy permanent friend kiba kitegeeza nti essaayo nosobola okukola ki okukyuka eyali kyali ologa nti amwana nze nkulese eyabadde kuona omukyala eyafudde Masaka oyo omukyala yayogedde n'agamba nze ndi wa DP naye ate nja kuwaani nja kuwa Bobby negundi ekyogera by the way ne mukasambidde weekend yawezeza omwaka mulamba okuva we yawowa agamba nti nze munonde wano ne wali waggulu muwooli ekyo kitegeeza talina buganzi kati Medimo oluvannyuma lw'okumusombera ennyo abayene left and right weekend yona bamaze babukubi oyo bamuyise buli kika ky'amannya moolo bikoze yavudde neyewozaako naganda ekituufu kino kinakoze temuli mu mbeera y'akasente nekisazeewo nganze ng'omuntu omanyi tegali we yavudde wamala okulayirwa n'alangirira kati babbalamu baani ne bakola zipositi awo nga bamwaniriza kati asajja nga bayitaddemu amaanyi mangi omanyi balamu wabeera balamu yayiga okunyiga amapensa ate alinyiga n'alibulizaayo kale wakiri alengerera ewala namanya ne Medimo yagambye temuli wadde ata so yakikoze nga ye mulo muganda wange Medimo nakubira twogeremukko soko tuwe ku Medimo kuba Medimo abadde nnyo kyali wa Bobby nnyo baile ne gundi Medimo twe nga bakyali nnyo ati bonna b'ekibuli nga bakyali kale abantu benda bankubira amasimu abamu banvuma abamu boogera kino boogera kiri
naye omuntu oba osazirawo okuwagira ekibiina kyowagira teguba musango. Mu constitution ya Uganda, you have got a right to support any political party that you want. Ate ekyokugamba nti okyusiza okuva mu political party nimu okugenda mu ndala si musango. So abantu bonna badde banvuma abagamba kino kiri it's up to you. Before nga tunaba kunjogerera kunvuma, ask yourself, what were you helping me with? Obadde onyamba ki olyokotandika okunvuma okunkyawa. Tubeereddewo nnyo ekibiina tuyiyewo nnyo omubiri financially. Kino kyenjogerako singa nsobola okujjayo bwino abantu abakimanyiiko tebanaba nakunvumako abakimanyi aba NUP abanene abakimanyi. Naye buno bukakikya buno obwana bw'oku street bwe buli mu kuddaawo ne bunvuma ne boogera kino ne boogera kiri nze nvudde mu NUP okudda mu NRM nga ndaba nti President Museveni ye muntu asobola okutufuga. Ekisinga okuneewuunyisa ffe tuyiwiddewo nnyo NUP omubiri ate nga mu bintu byonna tetulina kintu kyetusuubira nti tugenda kufunamu mu NUP ng'abalala bagamba nti njagala kubeera nga mu NUP nesimbawo okuba MP. I'm not a politician. Naye twayiwawo omubiri olw'okuba nti twali twagala enkyukakyuka mu nsi yaffe. Naye ogenda n'osanga omwana nga ye kyakola ekinene nnyo kugula data na kugula gundi kasimu ke n'atandika okuvuma. Seetaaga ssente era saagala abantu bavayo bagambe nti nze nasaze okudda mu NRM because I need money. But I'm supporting a peace. Njagala nnyo emirembe mu nsi yange. Mwagala ekyali e Libya kituuke ewaffe, ekyali ewa Gaddafi kituuke ewaffe, ebyali Sudan bituuke ewaffe. Yoyo medimo mukwano gwa Saimo mukwano gwa Podium akyewozaako ne Wajidi abuuzizza nti abamuvuma ng'abaani. Wajidi abuuzizza bawagizi banopo kati ate ye kitegeeza ki Wajidi sebo gwatusetinga naffe naye nga yensonga bwetyo bwetaamu setinga mukulu batamanyi nti ekiri ku Facebook kyokya bakuvumya n'okyuka langi bali abana baguma balida nakazibu yageze n'agamba olugezigezi lw'abaana b'oku Facebook lunjagaza bebekulu yagambye akajanja kafaana ba Facebook kiti yagamba ke kajanja k'omusituzi w'ebibokisi bagaba ku social media level okobanaye naye nga ndijoga tugenda okugenda mu basama waliwo abasama abali e London bakwagala nnyo Jose Joblix yabatumidde bannaye sajja wange nyanga Johnny Dani Yansingoli North London ne Susan Namubiru ne mama we yangambye mulwadde naye mukadde ndoozi ajja kutereera baba batomi leero omwaka guno gumutambudde bubi babadde bateekamu ebibozi nti ate simanyi corona ate bikinenga jukira yafiirwa taata omwaka gwe gumu guno boyfriend we South Africa nafa maama yafudde omwaka gumutambudde bubi neera guma naye nga omukama gugumye leera ajja kubanga otereera tewali naye nga Susan Namubiru nabatukubuuzizaako kale naye nga Joseph Wajala ali mu ggwanga yayingiramu era nga yatandise okubeera nga atandika emirimu gye egy'okusaasaanya egy'okugaba okumuyita ku bubaga ng'omugenyi omukulu n'awaayo ebirabo ebinene nga TV ebintu bye by'okugaba TV bintu bye kati kankubuulire okuva Wajala lwe yayingirawo bosa ono waffe wano kati n'entambula yakyuka bosa sikutegeera n'entambula yakyuka yagulira omugagga emmotoka alina okubeera wali eri alina ebibuuzo ebimubuuzabuuza ebyo omugagga aba akyakirowooza nga bosa akizzeemu dda ndijjo soko tibire babadde kabaga kaawa kuba ndabako abebonizi bangi nnyo abebonizi babadde bangi nnyo waliwo omukyala bamuyita Lamula kyomuhendo yali mu ebonizi naye kati yagenda Canada side eyo abaana be babadde bakuza amazaalibwa so nga Ebony's family babaddewo nnyo okulaba nti no maama waatali bamubeererawo ku lw'abaana ate nga yali mukwano gwa Wajala nnyo tombuuza ebisingawo naye yali mukwano gwa Wajala kyolina okumanya so yabadde alina okubeerayo bamuyisa ng'omugenyi omukulu era yagenza azitowa bano baana nabaga nti TV ye mugende mulabe TV ye mugende mulabe naye Saimo yagula TV ennene bweti yawajajiwadde ekituufu tivyeba TV yenkane ya Saimo ebegenda mu kaliving room k'abaana wali eri ate bakyasumbuwa taata ntino katulabe ku TV eyo bakoledde ekyabwe bosa we bali kwasaganya mugaggo oyo bosa owaffe kakati Dr. Bosa kwali kyemanya atulaba naye akoze bwekakao bali bagamba alina ki covid
in fact siye kane tata payasi naye babadde bagamba ina covid bosa yakoze mwaka ndukamu ogeranga tumaze bafuna ogenda kogeranga tumaze bafuna nga tusiibula so let's go. I'm beginning to fall in love. Moza mulaba nenzina ya chitaka. I'm beginning to Echo. Nsanyise nnyo okubalaba. Bampita Joseph Wajjala nga ntuula Denmark. Wane Uganda mba Masaka. Nazze mukolo gw'abaana baffe Lamula yaŋŋamba nsobole okumubeererawo ye teyasobola kujja era abaana bato abaana baffe babiri twabayitikiddeyo ekirabo era njagala bajje wano tukibakwase bannange nsanyusa okubalaba libadde ebbanga ddene naye happy birthday again n'abayetikiddeyo ekirabo babateere mu kisenge musobole okulaba tv smart tv mukoleko buli kimu mukwano gwange nnyo era omwana oyo bamufa bamutwala mu ddwaliro okumuzaala era mbadde naye tumanyiganya ebbanga lya myaka nga 15 covid tubadde tumuwulira buwulize eyo naye ffe tutambula era nga bwemutulaba tutambula era bwetumatwala bulamu ngaba bala tuwadde obulamu okubeerawo kizibu kyetulina kimu nti bafaani baffe aba $1 million batya omwaka guno tumujja kutusonyiwa olw'embeera eriwo mu nsi ekyoku luno ndowooza n'omutakiraba ate naffe tuli bannayuganda ekiriwo kati tulimbya mpolampola tubaye tuze ku baside ya mwala waffe wano tuyitiddewo buyitizi ko si mu bubi ng'era kugamba abantu abamanyira okwetooloolerako abantu oyo Mugaga Joseph Wajjala bosa webala emirimu gwe mulabyawo ye manager era atugambye nti pate $1 million pate kuno teriiyo Julian Dawood bambi akuzizza yavaayo kujeeyo lindako abaana balongo obono woli kakati ono omukulu wa Kalema Simon kakati bana abato Faruku agenda yanguye ebintu Faruku ne yali wa Zali bana abato ababiri bano babebi Bafaruku oli yadda kwoli mbadde manyi ono muganda we ono muwala we alina siye mukulu eriyo alina omukulu oyo Julie naye yangambye oyo myaka gy'abagundi ono Wadembe FM naye sayimu yangambye mbalabule ndimuyinza okulaba muwala we ku TV ne mulowooza nti mukulu nnyo mbwe alina emyaka 15 mugendako mpola akyali sayimu omanyi aseyo byakatongole nayenga nakwebaza oyo wensambye oyo bambi Julie webale kulabirira abaana muzungu wa Ebonisi ono wabali tata yasooka ono wakalema waliwo n'omuvubuka omulala awo babadde babiri avuka bakalema kati bano abato be yakazaala eno mu Faruku yali ex wa Zari bambi era si wabi mudde buno bwalokoddawo nalofula obudde bwa famire kati Julia bwe yandibadde n'obudde bwabwe afunye olulala it is okay omusajja yatwala ebintu n'ajjayo mukyala we mu butongole omukazi omulungi bamuwasa omukazi omulungi bamuwasa kakati gundi Brian Kibezi yawasiza kyaddaaki yayanjudde mukyala we naye Brian Kibezi bannanga omukolo gwagukoze omukolo gwabadde mulungi nnyo mukyala wa mukyala naye kati ate ebigambo byoteeka ku Facebook ngate bitandise obutanyuma omanyi asulayo ebigambo kati alinga anoonya ate olutalo waliwo yangubidde essimu yabadde kola ya Brian Kibezi nanga nti owaaye naye page ya Brian Kibezi content ndinga kuliko abantu bana nemugaa nti owaaye aca naye ate ne Facebook naye tugenda tuginoonyerezeeko olaba kati ne Brian Kibezi afuna blue tick yasinzeeko gundi yasinzeeko ono Senga Sebbanga abeerako n'abantu babiri
Onakisibwa kiyawezeza abataano. Naye nga abadde live wali gamula mukulu genda musubira kuba nti kati ke yawasiza ebintu ebimu abivuddemu. Naye wedda agira nateekayo mwangamba nabba mukagundi kati ono wammwe mwangana kola bwa. Blanike Benzi kulika. Mukolo olinga yagukoze okulumya abantu. Kulikira ddala. Kintu ekigadde kiba kirungi. Omebaga abayimbi nabambu tebawasa bikoze bitikali Blanike Benzi we bati bawasa. Bashegeza nti ebintu ensonga za zifusa history. Sikatero na yeye awasiya ya. Oh, momo 19. Congratulations. Sikatero kinachiwanise. Wala bali bamugana mbo esimu itoja kumala kono oyo sibe ebintu. Alikutempola ya kyala. Mulekerawo bantu mwe. Kali mu manje ati. Bantu mwe mulekerawo okutulowooleza ennyo. Tufumbira ddala. Sayima wamata tufumba mwanyinazi. Anyway. Yasoro baga abadde nga bayogera tiyabba mukagundi nga boogera bwogezi. So n'olwekyo nsazeewo okukola ekikolwa ekiraga nti nze sibba mba n'abange oli abadde wolokoso. So nsaba abayimbi bawaseeko namuyita kuba amawulire gamutuukako naye era bangi be nayisa abatazze oyita omuntu ate tekikakatako okujja tekuba kwa mpaka ekitegeera. So yembeera eyo naye nga njagala bategeeza nina omukazi owange era mba mulaze mulekerawo okunzibisa ndi musajja wa buvunaanyizibwa oli abadde nga wolokoso kunnyonoona. Ate abayimbi muwaseeko pasita bugembereka kwebuzaabuza wasa ekitegeera. So n'olwekyo njagala obategeeza Benzi tabba. Benzi afunye owuwe oli yali wolokoso mbesemanya yatwala mukagundi ekikulu ebyo balabe boogerako bo mwali mulebe mukolo guno bye bakola tewali mukolo gubaali bakoze. So n'olwekyo ndi mubatize mwawula abatali babatize n'ababatize ine baga abafaani bajja kudduka ababubwenyi nga tebaddukanga abakamiliyoni nga tebaddukanga. So n'olwekyo kyo kyensaba. Irene n'abasirye weyewangulidde agambye bafaani bajja kudduka. Irene n'abasirye bambi n'abafaani tubawa ekitiibwa nete mukuli babiri bakulisa Blanike Benzi Irene n'abasirye ne teta wagundi babadde maka ga Stefan sendagira wali ekazo kolebwa abadde yodeo ganyana je yesinge eyo ganyana kale naye tumira kugundi yani tumira kwa ntugenda kuvaya Kimra tugobayo Tony South Africa Tony kubuzizaako mwanyinazi ogambo tya weekend ka Christmas sayima kalinze nendi tukalinze Doni Bahati abatumiddeko nnyo era nga nsasa genjerere Kimu bambi webalenya kubeera ngo tukwasaganya munaffe tukola ne Kimra tukola ne Wajidi tukola ne Javes abantu bangi nnyo be tukola nabo kubeera nga program eno emira era mutulindo nako Rachel by the way tugenda kujja na moira agali kwokya amasufu amakabendo kuchakala polisi yakyusiza mu nkula kiboko zigwala Salame cha mukidula awakidwa mutubulire mwawangula mutya ate nno kyali kyangu nnyo nanyiga sita 885 sita 888 nawe usobola okuwangula